Kitalo nnyo nnyini ddala. Pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ali wano nga atubikira jjajjaawe eyamuvudde ku maaso era nga ono abadde ate mukwano gwe abadde amulungamya mu bintu bingi ebyobufuzi, entambula gye tulina otambuzaamu emirimu era nga ne recently awo twalaba Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nga bagenze okukyalirako ku jjajja waffe ono atufuddeko olunaku olwaleero. Muzeeyi waffe kitalo nnyo nnyini ddala. Baganda bange, muganda wange, twongera obajjukiza nti taata waffe His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ali wano nga atubikira jjajjaawe in-law atuvudde ku bulamu bw'ensi eno. Jjajja yatwaniriza bulungi, jjajja yalaga Pulezidenti omukwano. Ndowooza mwenna mwamulaba naye Mukama bw'atyo bw'asazeewo, Mukama bw'atyo bw'ageze. Jjajja tujjamu meesinga nnyo era Mukama Katonda ono tusaba omwoyo gwa jjajja Omukama agulamuze ekisa, amusonyiwe byonna ebyamusobako ate era amulungamye. Tulina okukkiriza nti jjajja ali mu ggulu kuba abadde musajja mulungi, abadde musajja nga musajja ddala gw'ogamba nti nedda, nga musajja alungamya His Excellency, nga musajja atulungamya bulungi. Kale tujja mmeesinga nnyo jjajja waffe era tusaba Katonda obulamu bwa jjajja amusonyiwe byonna ebyamusobako ate era jjajja waffe oyo mwennyini Mukama amutwaniririze n'ekisa. Jjajja waffe omulungi, jjajja waffe omulungi. Banange jjajja waffe atufuddeko. Baganda bange, tuli wano bategeeza nti jjajja waffe nino kiremerako nnyo ekya jjajja waffe kubanga abadde muntu mulungi nnyo ng'atulungamya, ng'atukumaakuma, ng'atukwasaganyiza awamu era nga munnange atwagaliza ebirungi bingi. Jjajja bambi Mukama amuyise. Mukama amuyise jjajja waffe Mukama amuyise. Bingi nnyo. Twagendayo ndowooza olaba memories nga wano nno His Excellency Ekeri President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ne Maama Baby Tungo Kyagulanyi wano baali bakyaliddeko jjajja waffe nga bw'olaba awo ebifaananyi ebyo. Jjajja waffe oyo omulungi n'abazzukulu yatuvudde ku maaso. Jjajja ndowooza jjajja omulaba. Happy jjajja Mukama amuyise ate nga ne Baby yali yafaanana nnyo jjajja. Bannange jjajja waffe afudde. Tusaba Mukama amutusaasirire ate era amutusonyiire byonna ebyamusobako. Jjajja waffe omulungi, jjajja waffe. Baganda bange, mikwano gyange, abantu nno ab'enjawulo nabo beegasse mu kukungubagira jjajja waffe eyatuvudde ku maaso era nga batusaasidde nnyo. Baabano mu comment section bali mu kuweereza condolence message eri Pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era nga embeera bw'etyo bw'ebadde. Jjajja Mukama amuyise naye abantu bo basigadde ne solidarity eyo.